lifestyle mkutu kwetu wangalira mwe bali nyo kubanga mungo belera muri mtya mikono jange je musinzira yonna tuli sponsored by the Renaissance Hotel wali Kawanda Lutalo David Lutalo chosen back ne swamba kasumba baje kuya kuidi mwe bali kutugoberera amanya waso Emmanuel mkono gwa mwe muri mtya mwe bali kusiba mnyongere babu zako nyonga bulijo waliwo odi ya fulumye gulo story ya fulumide ku mwami pastor onwa light the your light church omukuru bugembe wale mchala mita aida na lweiso ainaka audio kefulumiza nga gama nti mpupasta bugembe ya mfu nisorubuto na mzalamu mwana tamulabidida you know things of that kind ya fudu na yogira konga watamulabidida wata bafudeko nebigendea kongebio so mbade saba Uncle Wycliffe Ediga asokate kwa audio yako maloka ulida nga sina gende wala mbala msiza mwena awe mikwano abooluganda mu Yesu mbalamusizza nnyo mwebale gye mutuusaako engalo amannya gange mpitibwa na Lweiso Aida nga nsinzidde wano ennansana nsaba muntambulize ku kifaananyi ekyo ne audio yange kibadde tekyetaagisa kujja ku social media naye bamikwano embeera empitiriddeko ya mukawulidde n'ebigambo bye mubiwulidde bulungi nnyo byebyo byayogedde of course mbu yamufunisa olubuto n'omukulu nayafudde neyewozaako yagambye kimu nti bamusabire ebintu byongereko nga bimutebenkerera bimuterere bulungi nnyo bakampeereza nange nenkafuna ngagamba tumuyane anna tusabire ensi yaffe kaganda kawulidde nensekanga ndaba nti oba obwavu nti abantu utaga nti nfunye ntya sente naye social media mukama atuyambe asha lero kumacha nasabire nga mukama tuyambe ngona ganti guno omulembe ogwa social media bo kitegeera omuntu okubeera yona atula naga kati nkoze ki kakati oyo kakati si tusabire ensi yaffe abantu bayinza otugwako eddalu omukulu bugembe ali connected nyo abadde nyo connected ku bakyala ab'enjawulo abenjawulo baze bamuyungako ono oli naye ng'okuwasa kwa mulema ekyo tekyerabira agamba mukarota era bamufunira mubezi mutuufu okitegeera so bamwagaza abantu bangi ab'enjawulo buli omu n'avaayo aleze pasita nkwagala aze pasita wanjagala things of that kind so that is bugembe n'ebintu by'abakyala okwesiba ku baami ennaku zino biyitiridde twakamala okuva musasaga ya Justed Jozi mwagiraba buli twafunira Mathias Walkaga kati nene eringa ey'okusaaga but things may go far kale tunayongera okuba updatinga ku binayongera okuvaga bivaayo laba tegye binaakoma Uganda Lifestyle ne Edgar Wycliffe sali tubeere okuba nga tukutuusaako bino ebintu byaffe.